wiiki yonna ngimazeeko nga toleeta wano mmere. Okimanyi tekukyakuba tekukyalina ssente. Emmere yiiri, nzikiriza mbegeko olubega lumu. Ne kati mugende mulye mu bivvulu. Wafumbye emmere yiiri, lwaki tompa mmere? Mugende mulye mu bivvulu, tewali wano mmere gye ŋŋenda kuwa kubanga tewandekedde wadde ssente. Ate eri gye wafumbye? Gye nafumbye maze ebbanga ki wano eno nga totuwa ssente za mmere. Masayi banaye va mu kuzannya, va mu muzannyo. Ate yo! Gy'oli? Gy'oli. Wee mwana ggwe. Ogamba otya? Tula wano. Tula wano. Tula wano. Tula wano naawe, tula mukazi wa ssente. Tula wano. Gwe! Ombuulira ki? Ombuulira ki? Badde nzija. Olowooza piki? Piki aŋŋambye. Muzeeyi yayogedde n'agamba amabaala agatadde. Amabaala agali tugenda kuddamu kukola. Promota piki agambye atuwadde omulimu. Okakasa? Nze olunaku lwaleero ogambye sirulabangako. Atuwadde diiru ya mitwalo mbadde nsubira ataano. Atuwadde miliyoni ya ssente. Oli siriyasi? Gende tukule. Tata Swahili. Genda mu bivvulu. Tosoose kulya na mmere. Waŋŋambye tugende tulye mu bivvulu byaffe era ŋŋenze kulya mu bivvulu.